kuwancha. Oruna kuwancha. Guno musango gwe munasi wona wona wori. Chichi nyi chifyoga sokutukawo. Ba abagwira bacha tujogwa kwekanawo. Abagwira bacha batafugwa kwekanawo. Tunayogeranga biruji byoka. Ntukwa yavira gwe yavira chafira. Tuyaga ya kodi musi ya fe. Nopo nopo no kulenga watamidwa. Mpulira nkoye. Oruna kuwancha. Oruna kuwancha. Guno musango gwe munasi wona wona wori. Chichi nyi chifyoga sokutukawo. Ba abagwira bacha tujogwa kwekanawo. Abagwira bacha batafugwa kwekanawo. Tunayogeranga biruji byoka. Society. Chovola baba na bafubu na basoma. Bonna bajulira kimu kuri nyagenda bwe lukola ki. It is the final channel be in the know. Omugaga amchigundu. Achazogana ne Deputy B Bank Kenya. Agamba yamuba obuwumbi bilioni 10 abiri. Ye gamba yamuola ne yetolerako ebanja lyayo. Ya gamba tebali na lukusa muola. Na yate katika nokanyuma. Tebali naruko samuola. Yewola sente mu banki eyo agenda okuzulano mukola research kwe kuzula nti eyo banka tekolagana na Bank of Uganda na agamba ha kati zino banonze nonde awo nkulise nazo. Kobo tuidayo branch ye Uganda ye kwataganye ebyo ne bazitwala. Kati ya agamba bamubako sente ze. Kubanga yakolagana nabo naye nga ate tebali nalukusa. Tebali na license eyo operating ira mu kolera bazungu kati ne bamera nga bakwatu bungu ngatuina kolera bo bakubera bakozi babwe omusango guno kubadde mukulu wa songa kubadde kuditamininga tubaddala tuina judicial and economic independence ngekwanga ne kati kizuulibwa despite the fact that illegality nabo bakiraba yakolebwa naye ekyokubeera nti tebaagala kunyiiza bali bannaffe eteeka olirikola ki tirikola wu zindi musaji fukuba nchilabi atenda mwona Uganda bandangi mwona ni chukuru mwaze bungi okuli wu musango nina mchi witnessi zi ngachikola chitu ngachikole wa ama teka wagaba gakula kukuba na Uganda nuku suwa nevasi wa nenga teka kukula kubagwira hawa wakati waluochi waluo mzigu tulakinga independence of the judiciary tulakinga independence of the economy chanaku nyo na H2. Kata hati wanda mu financial institutions act wa baby sent. Abasajja wanu watu ingina ni watu sincera. 95% of Ugandan banks muna mchima hindi zaabaki. Zaabagwira. Bada watu badja wanu tebadja na capital mungi. Badja na capital mutono tono. Nebadja ne bazimbe vizimbe. Nebatula ne bagula furniture. Muda mwavali mutali. Nemudja. Nemuteka musente za mweza sevi. Sente zezifuwa kukozi. Zezifuwa kwa capital. Ategu waula wakalo kula chiku kukwewe. Nesele niwaveranga wakuli sazafi. Nene bazi tuwala ku interest rate nini? Muda. Niwaveranga tebazi tuwa ngabu tuzagana. Niwaveranga wazi tuwela mbuso soze. Tebazi tuwa chekani kwa wazi wabali. Loni yesu kuro kumale umuaka. Na yeo yoli unguile mara wiki bili. Hata muda nama kufa kuna nagi wakula. Nibaga kukumba kuna nani baka tuwala chi. Ewe. Baka fulu miya financial zinga wako zama gumu umuaka kuna. Umumbiru nana nisambu mulo na. COVID. Ezo nani basukwana na kumwa ni bakola chi. Ni bakola. Hamu ya leto musangu. Ni kutia ni kuzimburu kuka. Aba sajia manuwali itawa musete. Ulia nzo kuleta kukeze bilioni mwe ya dola. Najia na akula ama gumu mwaka bilioni tano. Na aku hata zile nyana azijia. Dara mbutufu zile nyaza atute. Aba atute zani za mwe. Mwe uza wachi. Atenga nukutuwa na musuru. Mwe uza wachi. Bana Uganda basinga babu. Tuli babu. Mwansunga sete za fizu na wazi kukumale wakula chini. Nibazi kuwala. Omusangu kuno, chengu denji jamba gamba, tisigwa hamu. Wawala kwa na Uganda. Na Uganda. Wengkwata eno hindigari teneji teka mkoti. Tuwa tutalise okutaiza evi tuli. Mwakulela, msunga zi wakili. Wamanga. Chilote chiku watakubanki, mchu wala wunava avayo, na wabile mkiti. Na Uganda banka zofu vayo, abasungu kuna neva vayo, banka zuna nezeka, neziwe na gaziru wani somu bichi, omu hamu. Na imu damutufu wali tebaru wani sahamu, babade baru wani safena,
bana Uganda. Njagala mwe uje. Ntibanange bajeje bafene batata bafene banani ne baganda bafemu nabagenda ndi mwe ulamu banga. Ne oboli mufisharizi, oboli muzimbi, oboli musunguzi tewali yeula natuka kufa ngaziza yosente zaki za banga. Ukata zitwala mbulamu bazitwala mukufa namalalo bagasenda. Kati mwemu zaki tusasula banga. Gwansonga vena tusobola kubera nga tusobola kukola. Ndivenavena tusobola kukola tichisoboka. Are we all poor business managers? No. The system structures and policies zebatu tera mututambulira tezikuwa busobozi kusobola kuzayo ki. Kati tusigala nga bannayuganda tuzaala oba n'abaana bana tugenda okuzaala ne tukula tuba tutuuka mbuvubuka ne tuyingira banka ne tubakolera oba oyingira emyaka 5-5 ne batwala. Saako nebera ng'etambula bwetyo obulamu bwonna bwe tutavaayo nga bannayuganda kulwanira nsonga ezi ensi wali yavaawo eyokugamba tugende twekala kasoba nga tulwanira ku ki mu bwongo kyenva mbagamba reason as the master as the world masterpiece because with reason reason determines the ability to critically analyze and deeply assess the prevailing circumstances before you before making a decision kati bannayuganda tutandika okufumitiriza ku nsonga nga zino zirimenga tuyita mu ki buyisi ensonga ogyetegereze olabe engeri gye kati ate babagamba abasajja bano bajooga nnyo kiringa olwokugamba nti ngendanga yes batuwa donations naye ne sente za donation zennyini gana amakulu ge batwala ate kwebatuwola obuswazi ne baddamu ne batuwola oba ne batuwa ki donations ne basigalanga bewana nti be batuyamba. Africa in general holds 80% of world resources. Kati abasajja bajja ne batwala ebintu nabyo bijja mu Africa. Their survival and prosperity is dependent on bintu bajja ne batwala ki ewaabwe. Naye ate batusoma ne tugamba ati ate mu muli baavu kompyuta otya omwavu nga gwe kikugabwa zaato kijja ki okigga. Weebuuze tukufe nabo ani ayamba ani era n'adonatingira ani. Ne tulina balwanisa mu structure zino kino kye mulaba tekibangawo. Era bannayuganda bannaye mwenna mbakubira omunanga muveeyo muleme kwetitirira abasajja batulina bakwata mavumbavumba naye nga sibwagenda nti batujja kukolesa bayolensa abi tukikola gavumenti nungi nnyo ereese emirembe kooti ezitaddewo ne tulina kukwatagana ne tuziyamba kati nga wobola abasaga enda ku street najja nempaabo ki omusango omusango guba kutte ne guba tugga. Nuleo mula mzinga yugana inga takula chi. Inga tayo atula. Nagamba atula wa atakati vahili gani tuleta biyachi. Atuwa kati. Ongama tebe. Onomamu mzizo wa banka antu ina raisi zineda sikula chi. Sina. Chikati hatu wakuloja wano business inga to ina raisi. Kwa singo wa bade kwa inga guwani mkotu wano lemu na yugana muna age. Singa toliru zira. Ene wakato onda atusasile for God and my country ate. Asasile nyo. Akoti eragidwe nti omusango guddeyo guliwe bupya ow'omulamuzi omupya eragidde bapatizi nti byonna bye baakola wansi okugezanga okukola amendment amuti yakola okuteekamu ekigamba nti bali baali bamenya amateeka ga Uganda bye bagambye mubabijjewo babijjewo mbutuddeyo ku claim nga bwe yali ne bagamba n'okugamba ekirala nti kooti bweba yasanga agreement eza banka zaali iriko zaali nfu tezaali mumateeka lwaki yagenda mu maaso okuwahamu esente naye kati kooti webekkiriza nti agreement za diamond trust za banka zaali nfu kati ate tuddayo ki ku mufu wansi tugenda kukola ki omaze okukkiriza nti mufu tali mumateeka kati tuddayo kuwoza na mufu fe claimu ya ham takolangako contract ne diamond trust bank okujja sente kwabantu bobaki mistake ize balaba credit facility hamku yafunira loan zebalowooza nti mwemuva sente za claiminga no eno claim gye twateekawo eya billion 2 eyo claim teri based contract eyo claim ya bubbi nakati gwe omikisinga otya obubbi ne contract nationala kooti yo ebuddeyo neteekawo ground eyokugamba nti twakola amendment etali mumateeka tetunuulidde fact nti amendment eyo twajigirizaganyako wansi tetunuulidde fact nti mu mateeka pati omuntu azze mu kkooti tateeka kwawukana ne kuekyo kyawandiise mu kkooti naye kati ebyo byonna amateeka nga wetugamanyi kkooti egaggyeewo egamba nti yo esobola okuyingira nekuwandiikira omusango nedda sebula si bwekiri so bye balagidde byonna okuddayo mu high court
tete tujja bikola tujja bigendera ko tujja kola appeal Supreme Court olwenso ngati koti webange ne ekibuzo kyebagibuuza za kwirigalite eteeka okukyogera ko n'obumalirivu so si kudojinga nti ate kyamateeka ate twetaaga obujulizi ka Diamond Trust Bank Uganda egenda kuleeta bujulizi ki obusinga agreement gye yakolanga egamba nti agent wa Diamond Trust Bank Kenya twagifunaana okola agent bank nga terina license kati bujulizi ki obulala bwewetaaga ng'oli gw'ofunaana yakisayinira bakugiza bujulizi ki obulala bwewetaaga banki engwira eyajjaano newola bujulizi bwewetaaga nga yakola defense egamba sirina license tuddeyo tukoleki omaze okugamba nti ebintu bifu so eno decision erabika ekoleddwa ku balansinga baba bagamba balansi ebot okulaba nti saidi zonna kubanga tulabye emisango mingi kota eno zekola n'oleeta irigalito bakikuba direct ne bakubuulira oba kiririko oba tekiri ne bagambye nti kibeera iriko okukola transaction agemenya amateeka amateeka twagabatirawo etteeka lya uganda ligamba teri muntu akkirizibwa okukola bizinesi ya bbanka nga talina license twabalaga tewali bujulizi bulala bwonna twabalaga nti Diamond Trust Bank Kenya yakola okuwola wano nekola ne mortgage kati yeye money laundering judgment eno bwetavaawo tujja kufuuka nga Columbia esikopa bajja wano baleete bulezi ssente kubanga ffe tetulina mateeka amateeka agafuga bbanka ano si mateeka ga Uganda si mateeka ga Museveni gana mateeka gali international buli nsi erina amateeka gano bbanka omusango guno nno si mwangu kubanga gusukako okubeera omusango gwa komasho ne guyingira muko ne politics ekyo bulawa musango muzibu nnyo mu kusooka yali awangudde banka neejulira oba ensalawo ne bagikyusaamu nti ate banka emuwangudde bizibu nnyo naye nga ekituufu ekiriwo nti banka zirina engeri ze zitubbamu abannayuganda simanyi oba ali otunuuliddeko ku balansi akuweebwa kuka receipt yako ngo withdrawing the sente. Oli ne bwakeranga ku buli account abako nusu ataano ataano. Mu butuufu banki ebandi ba customer esobola okuweza emitwalo ataano egya ba customer. Bwe banki etoolako ataano ataano buli lunaku okumala omwezi ebeetutte sente mmeka. Banka bwezityo nazo wezikola akasente kaazo akali official n'akatali official. So nze ndowooza Bank of Uganda ekitunulemu. Kyemanyi nga kampuni z'amasimu nazo zaali zibba ssente ne banka zino zirina okuba zirina engeri gye zitumogolako akasente emmogolo eno eya record era butida nga banka egenda ekola emmogolo ku buli akawunti y'omuntu emmogolako ataano ataano oba kumi tolizimanya ne bw'eba emmogolako asatu mu ttaano tolikimanya nti bakumogodde naye w'obugattagatta banka mu butuufu esobola okuba nga ekoze ssente empitirivu nnyo oli akatambi ka full figure kemwabadde mumbuuza full figure yatabukidde ki nga mumanyi akaana ke kaamutabudde yabadde atabukidde musango guno naye era kkooti omusango eringa ekyagusingiza haamu anyway njagala ndowoozayo ku bintu bino ebya haamu ne full figure n'embeebaza okulaba story ya full figure mweyongere okugiraba story ekyagenda mu maaso twakalabako emitwalo esatu omusanvu simanyi gye guli nagwo gulina okujja gulabe ku story eyo gukakasize ddala nti simpoke alemedde ku nnyintu alemedde ku nsonga. It is the final channel B in the know. I'm out.